gwange lya America nga banoonya ekyokusalawo ku ky'okuddamu okwanukula ekyo ekyakoleddwa mu kyondo kya Buwalabu oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwakoleddwa ku ggye lya America erisangibwa mu kitundu ekye Jordan. Wewaawo nga Jordan yeewakanye nti obulumbaganyi obwakoleddwa ku ggwanga lya America tebwabadde mu Jordan mwennyini wabula bwabadde wakati w'eggwanga Jordan n'eggwanga erya Syria. Kyokka ekyo si kikulu, naye ekikulu kiri nti obukulembeze bw'eggwanga erya America ng'omukulembeze waalyo ye Joe Biden buli mu katu okusalawo ku kiki kye bayinza okukola okwanukula ekyo ekyakoleddwa n'okulaba engeri gye bakwatamu oyo ayinza okuba nga ye yakikoze. Ku ntandikwa ya wiiki eno gw'omulunya mpuliriza, ekitebe ky'amagye mu America Pentagon kyafulumizza olukalala lw'amannya asatu ag'abajaasi b'eggwanga erya America abaafiiridde mu bulumbaganyi obwakoleddwa abasajja abawagirwa eggwanga erya Iran abaavudde ne beewaana nti be baakikoze. Bano be ba Islamic Resistance in Iraq baakoze ekivve kino awo ku bukiikaddyo bw'obuvanjuba bw'eggwanga Jordan we lyawukanira n'eggwanga Syria okugenda okufundikira nga basatu balusuddemu akaba. Ate nga n'abalala okusinziira ku Pentagon abasukka mu 40 baabuuse n'obubalangulo nakubuulidde nti waliwo abajaasi b'eggwanga erya America abali eyo 40 abaatandiseddwa okuyita tembo olw'embeera gye baayisiddwamu oluvannyuma lw'obulumbaganyi bw'aba Islamic Resistance in Iraq okubatuukako ku beesi ya America emanyiddwa nga Tower 22 eri mu ggwanga erya Jordan kinyana mpindi n'ensalo n'eggwanga erya Syria. Omulunya mpuliriza, olukalala ekitebe ky'amagye mu America kye lufulumizza gide Pentagon baataddeko Sergeant William Jerome Rivers wa myaka 46 w'ekitundu kye Georgia ne kubaako Kennedy Ladon Sanders ono wa myaka 24 kitegerekese nti yayingira amagye ga America jjo lyabalamu mu mwaka gwa 2019. Ono naye we Georgia ku lukalala era kuliko mwana muwala Briona Alexandria Moffett wa myaka 23 naye we Georgia Savannah Georgia ono y'omu ku abo abaafudde nga naye amagye yagayingira mwaka gwa 2019. Babu we bano be basatu abaafudde mu bulumbaganyi obwakoleddwa abasajja ab'eggwanga erya Iran obwabadde ku Tower 22 okuliraana ensalo ya Jordan n'eggwanga erya Syria. Enkambi y'amagye ga America eno Tower 22 eri okusingira ddala mu Jordan yakutegeeza nti erimu abasirikale b'eggwanga erya America abasukka mu 350. Kyokka Pentagon webadde enenya ekikolwa kino ekyakoleddwa egaye nti baabuwe bano baafiiridde bwereere bwemage bwennyini bwe balanga enjoye mu kisaalu nti kubanga ekiseera obulumbaganyi we bwabereddewo bakazi batu ne basajja batu baabadde ku biriri byabwe nga batendereza eyazimba tewali na mulundi nagumu gwe baabadde bayinza kwerwanako okulaba nga obulumbaganyi buno tebubatuukako. Kakati bana abasajja aba Islamic Resistance in Iraq abavuddeyo ne beewaana kigambibwa okuba nti beeyambisizza drone ze zaakoze omulimu guno ne bamala babandagaza eggwanga lya America ne balikuba awabi obwenkanidde awo. Guno nno gwe mulundi ogusookedde ddala kasookedde obulumbaganyi bw'aba Hamas bubaawo mu ggwanga erya Isirayeri ate ne Isirayeri n'etanula okukola obulumbaganyi ku ggwanga erya Palestine. Guno gwe mulundi ogwasookedde ddala America okufiirwa amagye gaayo ky'ova olabanga n'olwaleero ebigambo bingi ebiri mu kuyitiŋŋana nga naddala America naddala obukulembeze bwa musajja mukulu Joe Biden buli mu katu ku kiki ekigenda okuddirira era n'ebinaakivaamu munaddala nga tulengera okulonda okugenda okubaawo mu November w'omwaka guno musajja mukulu pulezidenti ow'eggwanga erya America Joe Biden mwale suubirwa okuba nti waliwo abaamukyayo olw'enkola ze ate ne Donald Trump gwe bagenda okubbinkana naye owa Republican Party nga gyali yeeswanta nti mu kiseera kino America yeetaaga omuntu omukugu
atali Joe Biden luwedde ku mpagala ayikyayinza okutwala oba anaatwala eggwanga lya America mu maaso nga tewaliiwo okulitiirira. Kakati ebigenda okukolwa weebiri era byogeddwako nti waakiri Joe Biden mu byeyandikoze oluvannyuma lw'okuvaayo ne yeewaana n'okukangazza nga bw'agenda okubonereza mu ngeri gy'agenda okusalawo ejja okuba ey'omutawaana eri eggwanga erya Irani n'abo abalabika nga be beenyigidde mu nsonga eno ey'okutugumbula Abamerika. Kakati ensonga ziri ssatu Amerika zeyinza okukola wakati w'okusalawo kwa pulezidenti ne White House okutwaliza wamu. Waliwo abalowooza nti oba oli awo eggwanga erya Irani teryandiviiriddemu awo ku ekyo Amerika kyenaakola. Newabaawo abalowooza nti mu butuufu Amerika yandisirise n'etabaako kirala kyonna kyekola. Era newabaawo abalowooza nti Irani teyina mutawaana era bw'ogirumba obudde buno ogenda kuba weetemeredde akabazzi kugulu, ogenda kuba weetemyeko mukira kubula kyotuuza. So n'olw'ensonga eyo abandikoze obulumbaganyi singa babeera mu Amerika Irani yo bandigitadde ku bbali, olwo nno ne balyoka banoonya bano abalowooze bw'okuba abaisilamic resistance mu Iraq n'abasajja ba Hezbollah kino ekintu bakiinamu omukono. Kale nno wakati mu ebyo ebinaasalwawo abasirikale n'abaduumizi b'eggye ly'eggwanga erya Amerika kye banaakola kirina okutwaliramu ebiwayo ebyo wammanga. Nkubuulidde nti Joe Biden yavuddeyo n'akangazza n'abuulira ensi eno nti tewali agenda basalirawo ku ekyo kye balina okukola ate nga weekiri balina okukikola kubanga obusungu bubaluma. Kyokka era akawungeezi ak'olunaku olw'okubiri musajja mukulu Joe Biden ono yawuliddwa ng'agamba bannamawulire wadde nga teyalambuludde kyategeeza nti ye mu mutima gwe amaze okusalawo ku kyagenda okukolera mu kwanukula abo abaakoze ekivve omwafiiridde abasirikale ba Amerika abawerera ddala basatu beddu n'abalala ne bagenda n'obuleebo mu mutwe, naye era akkaatiriza nti tayagala lutalo wakati wa ggwanga lya Amerika n'eggwanga erya Irani. Bannamawulire ne bamusonseka obugambo awo obulala ne bamubuuza oba ddala anenya eggwanga erya Irani ku nsonga ezo naga nti wadde nga bagaba ebyokulwanyisa n'okuvujjirira abo abatulwanyisa naye sibalinaako musango. Bw'atyo Joe Biden bw'ayogedde ebigambo. Akattu akaliwo kabutaagala kunyiiza ggwanga lya Irani mu mbeera eno. Ebimu ku ebyo ebibadde byekengerwa kwe kulaba nti eggwanga lya Irani teriteekebwa mu nsonda egenda kuliwaliriza kwongerayo olutalo. Kakati wakati mu kuwoolera eggwanga kiyinza okumasula oba kiyinza okutegula omutego Irani ne yeesanga ng'obulumbaganyi obunaakolebwa eggwanga erya Amerika nga bwe buwoogerwako olwaleero wadde nga tebunnasalwawo bugitadde mu mbeera ekoowoola mikwano gyayo bakale bayita abanywanyi bajje beenyigire mu lutalo butereevu so nga ate babadde bakuumye obuntu bulamu nga bali wali bakyakubbali nkufu enyegenya ebintu nga babirengera bulengezi newankubadde ng'ebiwayo ebirwanisa eggwanga erya Amerika n'okutuuka okugikuba ewabi obwenkanidde awo ku lunaku olwakeesezza mmande mwana wattu bano banywanyi era bateekebwamu ensimbi eggwanga lya Irani. Kakati n'owulira kino bw'oba obadde oyagala kwetuga kankuwa erikutta ebimu ku ebyo ebizuuliddwa wadde nga Irani yeewakana kubanga Irani yavuddeyo ne yeewakana neegamba nti bino ebijogerwako nti yabadde eyina akakwate mu bulumbaganyi buno obwafiiriddemu Abamerika basatu mwana wattu ekikompola ekyakubye enkambi ya Amerika kiriko ebigambo biri mu Luirani era nga ddala kiragira ddala nti Irani ye yakutte ebikompola bino n'ebiwaayo mu basajja abaakoze obulumbaganyi ku ggwanga erya Amerika. Kakati wano we wabeereddewo oba we wajjidde okwebegamu waliwo bannansi mu ggwanga erya Amerika ate naddala nga basalawo ensonga abagamba nti singa eggwanga lya Amerika terirumba na busungu bwa mutawaana singa Joe Biden takulemberamu n'akola ekyamaanyi gamba ng'okulumba bombi n'alumba ekiwayi kiri ekyewaanye ate n'alumba ne Irani akalulu akagenda okubaawo mu November w'omwaka guno
kayinza omuyita mu myaganya gy'engalo so nga ate n'okusirika obulumbaganyi ne butabaawo mazima Amerika kuddamu kunaawuuza lutalo lulala waliwo abalowooza nti kyekyomugaso ekigenda okusinga nakubuulidde nti musajja mukulu Joe Biden nuuliddwa nnyo nga bw'agenda okubbinkana ne mukulu munne Donald Trump wabula wakati mu kwesansabaga n'okubaako ekigambo ekyogerwa musajja mukulu Donald Trump yavuddeyo n'ategeeza ensi nti taba ye bino ne bituusibwa ku ggwanga eri Amerika nti kubanga ye abazoganya asobola okubazoganya mu mwaka ogwa 2016 okutuusiza ddala mu mwaka ogwa 2020 Donald Trump ono anajjukirwa ku ebyo bye yakola naddala ku ggwanga erya Iran eryo yakola obulumbaganyi bungi kyokka naye baamala nga bamuddizza naye waakiri ojja kujjukira nti mu bulumbaganyi Donald Trump bwe yakola mwalimu n'okutugumbula omusajja w'eggwanga erya Iran eyali ow'amaanyi eyali asibirwako olukoba nga muduumizi w'amagye aga Islamic Revolutionary Guard agayamba eggwanga erya Iran wabweru waalyo mu mawanga amalala kakati ono yamutugumbula era kyekimu ku ebyo bye yeewaana nabyo buli omu kyalina kye yeewaanyisa owa booda yeewaana na kikooti ono naye yagaye nti oyo namusobola ne mutta n'ebirala bingi bye nakola ku basajja abo obunkenke bwali bungi wakati wa 2016 naye omwaka ogwa 2022 ng'obukulembeze bwa Donald Trump butinta naye ebyabuviiramu waakiri ennaku zino zonna wabaddewo akati gguusansolima okuva musajja mukulu Joe Biden lwe yayingira mu bukulembeze bw'eggwanga erya Amerika ng'ebigambo oluusi abikwata ngeri ya kisajja kikulu n'atasasamaza nnyo n'okwongera okuteeka ensi eno ku bunkenke bwebadde gyebaako mu bbanga lyonna omulunyampuliriza Joe Biden mu kwogera kwe yakangaziza ng'agamba nti kyonna ekinaakolebwa kigenda kubaawo kyokera naye y'omu ku baalowoozezza nti oboolyawo olutalo n'eggwanga erya Iran terwetaagisa mu kaseera kano kubanga bakuumye ekintu kino ebbanga nga bagezaako okukitaatira omulunyampuliriza n'abazungu abo boolaba batya ekyekango tekimanya muzira embwa bw'ogikuba omukalo ogw'ennyama esooka n'efubutuka n'edduka kakali oluvannyuma lw'okubakuba n'okulowooza nti Iran eyina kyesobola okukola tebaagala kugitankuula kubanga kiyinza okubaviiramu okutegula omutego amawanga mangi naddala mu mbeera eno nga banywanyi ba ggwanga lya Amerika abatandyagadde kulaba nga Amerika ebaako obulumbaganyi bwekola awo mu kyondo kya Buwarabu kubanga omusajja oli basiraamu n'abawarabu gwe balwanirira omufirisuuti ate Amerika n'emala erwanirira omuyisirayeri akuba omuhamaazi eyayambako mu kukuba Isirayeri ogenda kulaba ng'ebyobufuzi bya Amerika mu nsi ez'enjawulo mu kyondo kya Buwarabu biyina engeri gye bikyuseemu kati awo wali okweraliikirira nti ddala banywanyi ba Amerika banaagiyamba okukuba eggwanga erya Iran singa bwetyo bwenaaba esazeewo nga nabo balina akakwate era balina kye baagala ku lutalo olugenda mu maaso mu kyondo kya Buwarabu omuhamaazi ono lwakumulabanga mubi era bulijjo abawarabu bangi babadde bamulabira ddala nga mubi naye olwaleero kye yakola bangi basekera mu matabi ga ngalo kubanga balabanga nabo kibagasa olw'ekigendererwa kye balina ku ggwanga eri abafirisuuti kakati Amerika singa esalawo okukuba ggwanga lya Iran egenda kusinziira wa si kwe kwerabisa kwe bagamba jjukira Amerika kyeriko olwaleero kwe kulaba bw'eva mu kyondo kya Buwarabu naddala mu ggwanga erya Iraq n'eggwanga erya Siriya kyokka oyinza okuvaayo n'ekisubi ku liiso oyinza okuvaayo mu mbeera gye wali toyagala kuviirayo nga n'oluusi oswadde kubanga bw'onoogezaako okukuba Iran abashiiya abali awo newankubadde nga balina akakokkoliko ku basunni naye basobola okwegatta embeera gwe wamma ne gujabagira kale nno kwe kwegendereza okuliwo okukirwa w'amayuga ayita ku lutindo kiki ekiyina okukolebwa naye jjukira nti okulonda kw'eggwanga erya Amerika buli bwekubaawo ebimu ku bikusalawo ze foreign policies oba enkola ezawabweru w'eggwanga erya Amerika eziyinza okuviirako enkola ez'omunda mu ggwanga erya Amerika okutabanguka kakati bangi batunudde bannalipabulikaani
ate ne ba Democrats okuva mu kibiina kya Democratic Party bavuddeyo ne boogera ebigambo bingi, abamu kuba bawagira Iran ekubwe n'abasajja baayo, kyokka waliwo abalowooza nti okukubwa n'abasajja baayo si kituufu kubanga tebaalabyeko Iran bekola bulumbaganyi. John Kelby ye mwogezi w'ekitongole ekikuuma ddembe oba ekyobyokwerinda munda mu White House mu ggwanga erya Amerika, awuliddwa bwe babadde bagenda mu kampeyini mu kitundu ekya Florida ng'agamba nti ebigenda okukolebwa wansi w'obukulembeze bwa Pulezidenti Joe Biden ekituufu bingi si kimu. Pulezidenti agenda kukola ky'alina okukola, naye ng'ekisinza okutunuulirwa si lutalo wakati wa Amerika ne Iran, kyokka okunafuya oba okuleetawo obunafu mu busobozi bw'abo abagezaako okwaŋŋanga eggwanga erya Amerika nga by'ebiwayo ebyo ebirumba n'okutta Abamerika abali ku mulimo gwabwe mu bitundu eby'enjawulo. Kelby agambye nti ekituufu kiri nti Amerika egenda kwongera okukuuma abantu baayo n'ebintu byayo wabweru waayo gy'eri mu kukola entabaalo ez'enjawulo, naye kye banaalaba banaakiraba kijja kubaawo. Kakati awe wali okulya n'okukomba ekibya, guno semusota guli mu ntamu. Donald Trump oluyira luyinza okumulondera embazzi, kyokka ate embeera eno eyinza okusanga musajja mukulu Joe Biden ng'eyongedde kumubbika. Kakati tugenda kulindirira ekinaava mu ekyo, wabula nga Amerika ewera, Pentagon ewera, n'abasajja ab'enjawulo abaduumizi bonna bawera, omuli n'omuduumizi w'amagye g'eggwanga erya Amerika Austin naye ayogera kuno na kuli ng'agamba nti Amerika kamubeddi kabe lubaale kabe Katonda eteekeddwa okwesasuza. Kyokka okwesasuza okwo kwe kutannamanyika buwanvu ki bunene ki obugenda okukwatibwa okulaba ng'embeera eyo ebaawo, ate nga buteekeddwa okuba obw'obwegendereza ennyo okulaba nga tewabaawo kyonooneka kw'ebyo bye bazze bataatira omuli n'obutaganya ggwanga lya Iran kwenyigira mu lutalo olugenda mu maaso mu kyondo kya Buwarabu. Kyokka y'omulwananda lw'e Gaza olutalo kalunsambulira gye luli, mwanaatu oluviiriddeko bino byonna bye tulaba olwaleero wakati wa Amerika ne Iran n'ebiwayi ebiwagirwa eggwanga erya Iran, mwana watu ate nayo kifumba mutuku kyennyini. Njagala kukutegeeza nti ekitta bantu okutugumbula n'okutta n'okubonyaabonya abantu kukyagendera ddala mu maaso, era ng'olwaleero we tuli abantu abakunukiriza kati mu mitwalo ebiri mu kasambu mwatu be baakatugumbulwa mu ssaawa abiri mu nnyezi ise, kitegerekese nti abantu abali eyo mu bikumi bibiri mu ataano be baafudde oluvannyuma lw'obulumbaganyi obukolebwa abasajja ba Isirayeri ku ggwanga erya Palestayini teribalese nga bwe lyabasanga. Kati obuzibu ne bwolekera okubanga bubaluseewo omulunyampuliriza, era kitegerekese nti eggwanga erya Isirayeri okusinziira ku Defense Ministry ey'eggwanga lino basuubizizza nti bwenaaba bwetaaba entanya etamenvu boolekedde okutunuza emmundu zaabwe munda mu ggwanga erya Lebanoni. Ojja kujjukira nti lino eggwanga erya Lebanoni kinnya na mpindi era bamuliraano, kyokka okuviira ddala nga 7 olutalo luno olwabalukawo wakati w'Abahamaazi ne Isirayeri, Abahamaazi bamale balumbe eggwanga erya Isirayeri, abasajja ba Hezbollah era nga nabo bayambwako eggwanga erya Iran baatanula okutunuuliza emmundu zaabwe ku nkambi n'ebifo ebibeeramu abasirikale abalwanyi b'eggwanga erya Isirayeri. Era ekituufu kiri nti mwattu babali bukiika ng'omwana anatta nnyina, weewaawo ng'abasajja ba Isirayeri nabo balwana bwezizingirire okulaba nga basobola okusirisa aba Hezbollah, naye n'aba Hezbollah si mmere matooke kulya. Wetwogerera ebigambo bino ggwe omulungi ampuliriza, kasukaali keeko Isirayeri ekawulira, kale nno neewera nti kyegenda okukola ekisigalidde kwe kulaba ng'obulumbaganyi ebujja kuba Hezbollah bokka, emmundu egitunuuliza eddala mu Lebanoni. Olwo nno abakulembeza abakulemberera Lebanoni lwe banaamanya nti ekiwayi kino ekisinziira munda mu bo mwana atu kibyera kijja bazaalira eminene, olwo lutalo nalwo lusuliridde okujja kubanga akugoba takutadde tabula kyakusuza. Emizinga egiwererako ddala egisukka mu 20 olunaku olw'eggulo lwokka gye gyawerekezerezeddwa eggwanga erya Isirayeri nga giva e Lebanoni mu basajja bano aba Hezbollah. Kale nno olutalo olwo lwajja luze, terugenda kuleka nsi eno
kusigalanga bweri kubanga ne munda mugwange lya Israeli abekalakasi bafunze ekyonga nga baagala musajja mukulu Prime Minister Benja muyite Benjamin Netanyahu alekulire ennaku ziweredde ddala nga babanja abantu abaawambibwa ba Hamas omusango baguteeka ku Benjamin Netanyahu ne government ye nga bwe bali abalagajjavu okukira ebyennyanja ebisula mu mazzi kyokka ne bitanaaba nti kubanga bandibadde mu kiseera kino baamaze dda okuteeseganya n'aba Hamas ng'abantu bali abali eyo mu 13 abaawambibwa mwana tubaddiziddwa eka tebayinza kugandi babakube kubanga Israeli government ya Benjamin Netanyahu yevunaanyizibwa kukununula abaawambibwa ba Hamas.